Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Mukama Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Mukama Oli Katonda, Oli Katonda, Yabu Oli Katonda, Oli Katonda, Sebuku Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Sebu Oli Katonda, katukule kofuge. Okubira engalo nga zino g'oyo Katonda, okubira engalo nga zino g'oyabeera omulamu emirembe kyonna. Oyo amawanga gonna gwe gatti ensona gwe zigulumiza. Ye kabaka w'abakaba, ye Mukama abakama, ye Katonda atajiruka, ye Mukama tasinka kitafa ataggwaawo, Omukama w'abaami, Mukama w'ekitalo, Katonda gwe tunaatyanga ennaku zonna ez'obulamu bwaffe, gwe tunaagulumizanga, gwe nasangamu ekitiibwa osande, gwe Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ali Katonda abula gwe, maanyi kyamala okuggyako amaanyi go, buyinza kyobola okuggyako obuyinza bwo, busobozi kyobola okuggyako obusobozi bwo, kitiibwa kyekirala okuggyako ekitiibwa kyo. Mukama osaanidde, gwe olimu ateeka emikono waggulu mu kadde kano, amusinzo yabeera omulamu emirembe kyonna, teeka emikono waggulu. Yasamya akamwa ako n'omutima gwo, n'omutima gwo nako gwasame, akamwa ako nga kansama n'omutima gwe yasame. Tandika okwogera buli ky'omumanyiko, tandika kimugamba, tandika kimugamba, yogera buli ky'omumanyiko kyali, ngamba ekyo kyali gy'oli, ngamba ekyo kyali gy'oli. Bw'aba ye mwonya mugambe ne Mukama gwe mwonya wange, bw'abanga ye ttaala mugabe Mukama gwe ttaala yange, bw'abanga yalwana entalo z'omugambe gwe kirimaanyi, kirimaanyi wange Mukama. Bw'abanga ye mugabirizi wo, leka awulire ng'okyogera ti Mukama ye mugabirizi wo. Bw'abanga ye mulwanyi wo, leka awulire ng'okimugamba ti Mukama gwe mulwanyi wange. Bw'abanga ddala ge maanyi go lw'obeera mu bunafu, leka awulire ng'okyogera ni Mukama gwe maanyi gange lw'embeera mu bunafu. Mukama ng'essebo taata gw'ombeererawo abantu bonna nga bandese, gwe Mukama oli wa kitalo, tewenkanika, tojjuluka, obeera mu mirembe gyonna. Katonda gwa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ani Katonda wabula gwe, ani Mukama wabula gwe? Maanyi kyamola kuggyako amaanyi go, buyinza kyobola kuggyako obuyinza bwo, busobozi kyobola kuggyako obusobozi bwo, kitiibwa kyekira kuggyako ekitiibwa kyo. Ani akwenkana gwe Mukama omutukuvu, kitafa ataggwaawo, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ani Katonda wabula gwe Mukama? Maanyi kyamola kuggyako amaanyi go, buyinza kyobola kuggyako obuyinza bwo, kitiibwa kyekira kuggyako ekitiibwa kyo. Ye gwe Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama taata tajjuruka, Mukama omutandisi wa buli kantu, atera omumaliriza. Ye gwe Alufa waffe, atera ye gwe Omega, Alufa ate Omega, entandikwa atera enkomerero. Mukama tajjuruka, kitafa ataggwaawo, oli wa kitalo ssebo, gwe gwe tunaanoonyanga, gwe gwe tunasinzanga, gwe gwe tunakoowolanga, gwe gwe tunayitanga, gwe gwe tunagambanga ebyaffe, era gwe gwe tuneesigizanga ensonga zaffe. Mukama ani Katonda abula gwe? Maanyi kyamola kuggyako amaanyi go, buyinza kyobola kuggyako obuyinza bwo, kitiibwa kyo kira kuggyako ekitiibwa kyo. Ssebo tugamba nti osaanidde, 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 osaanidde gwe obeera omulamu emirembe kyonna, osaanidde gwe ekitiibwa kyaffe, osaanidde gwe maanyi gaffe, osaanidde gwe obusobozi bwaffe, osaanidde gwe omuddukirizi waffe, osaanidde gwe omwonya waffe, osaanidde gwe omutaasa waffe, osaanidde gwe mutaasa, osaanidde gwe tawaza yaffe nga tudde wakati mu nzikiza, osaanidde gwe Mukama ekikubagiso kyaffe nga tofiiriddwa, osaanidde gwe taata w'abamalekwa ate era bba w'abannamwandu, ogulumizibwenga era otendezebwenga, entandikwa ya buli kintu. Ye gwe entandikwa ya buli kintu, ye gwe atandika ate era ye gwe amaliriza, ye gwe empologoma ya Yuda ayaliwo era aliwo era agenda okubaawo. Maanyi gaffe era ekitiibwa kyaffe, essanyu lyaffe, omuyambi waffe, omuddukirizi waffe ate era omulokozi waffe. Tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza ssebo, tukusinza Kabaka w'abakabaka, Katonda w'abakatonda,
era mukama twaniza mukama maanyi gagawonya, twaniza maanyi gagasumulula, twaniza maanyi gagatasa, twaniza maanyi gagalokola, twaniza maanyi gagayamba, twaniza maanyi gagaleta okudobucha, twaniza maanyi go mukama, amaanyi gotuganiriza taata, amaanyi gotuganiza makati gaffe, amaanyi gotuganiriza mu makati gaffe mukama, kabaka wabakabaka, katonda wabakatonda, kitafata gwawo mukama yalwira agenda okuba ensona gwe zikola, twaniza ekisa kyo makati gaffe, twaniza amaanyi gagayamba, amaanyi gagaleta okudobucha, amaanyi gagalokola, amaanyi gagawonya abalwadde, amaanyi gagasumulira abasibidwa, amaanyi gagaletera essuubi abaweddemu essuubi, amaanyi g'omukama agaggula abaggavu b'amatu, amaanyi g'omukama agatunuza mukama bamusibe era agawuliza bakiggala, amaanyi agagawaza ababadde abaavu taata getwaniriza makati gaffe mukama gatambule, mukama gatambule taata gakola omulimu makati gaffe, taata gakutula enjegere zibadde ku bulamu bw'abaana bo taata mukama, sangula amaziga g'ababadde bakaba, yamba abadde obulamu bw'abo batabadde kayamba, dukirira obulamu bw'abatabadde kadukirira, taasa obulamu bw'abatabadde ataasa, ayi katonda gowekisa, ayi mukama gowekitalo taata gwatenkanika, ayi aliweralira agenda okuba katonda wa Ibulayimu, katonda wa Isaaka, katonda wa Yakobo, mukama atenkanika maanyi ga Isirayiri, atera busobozi bwaffe taata gwe tuyita bulikyo, taata gwe tukola, taata nakati gwe tuyita tukuyita makati gaffe, tambula makati gaffe, tambula makati gaffe, tambula makati gaffe, tambula taata, tambula taata, tambula ng'ogenda osumulula, tambula ng'ogenda owonya, tambula ng'ogenda otaasa, tambula ng'ogenda oddukirira, tambula ng'osangula amaziga, tambula ng'okutula emiguwa, tambula ng'okutula enjegere, kutula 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 enjegere zibadde ku bulamu bw'abantu bo taata, kutula enjegere zibadde ku bulamu bwabwe taata, kutula enjegere zibadde ku bulamu bw'omukazi oyo taata, kutula menya amaanyi ga setaani, menya amaanyi ga dayimoni, amaanyi g'emisambwa, amaanyi g'amayembe, amaanyi ga bannabbi ab'obulimba, kutula era lemesa buli kikoligo kyonna, lemesa buli kikoligo kyonna, lemesa buli kikoligo kyonna ekibadde ku bulamu bw'omwana we yenna, ayi katonda mukama, lemesa buli kikoligo, kutula buli kikoligo, sigukula buli kikoligo, menya buli kikoligo, sigukula buli kikoligo, menya buli maanyi ga setaani gonna, maanyi g'ebiteega, maanyi g'ebitambo, maanyi g'amayembe, maanyi g'amajini, mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalisi, ekisa kya Katonda leka kitambulire ku bulamu bw'abantu ba Katonda, ekitiibwa kya mukama leka kikutambulireko, omukono gwa Katonda gukomeko mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalisi, gwabadde omulwadde kulangirako okuwonyezebwa, nangirira okuwonyezebwa, nangirira okuwonyezebwa, buli abadde atudde tuuli, buli abadde atudde yimirira, teeka emikono waggulu, buli abadde atudde yimirira, teeka emikono waggulu, tandika okuyimirira, ngambye yimirira, kowula ekisa kya mukama, kowula ekisa kya Katonda, mugambe mukama onkomeko, onkwateko mukama, onkomeko n'ekisa kyo, onsaasire mukama, yogera nga Battimaayo bwe yayogera, yogera nga Battimaayo bwe yayogera, bwe yaleekaanira waggulu n'agamba Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, leka mukama Katonda akulire, leka akulire ng'omuyita, akulire ng'omulaajanira, akulire ng'omukoola, nga bw'omugamba mukama onsaasire, onsaasire, leka awulire ng'oyogera ekyo, gwabadde omulwadde kyogere, abadde omusibe kyogere, gwabadde n'emitawaana yogera, yogera ng'otadde emikono waggulu, yogera waggulu n'eddoboozi lyo nga bw'omugamba Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, Yesu omwana wa Dawudi onsaasire, mugambe nti onsaasire. Yesu yamala n'awulira Battimaayo, yamala n'amuyita, yamala n'amubuuza oyagala kukolera ki, Battimaayo n'agamba mukama wange ntunule, mukama wange ntunule, naawe yogera ensonga ye, naawe yogera ensonga ye yakuleese, naawe yogera ekyakuleese, yogera obwedde ekikuyimbisa, yogera obwedde ekikusabisa, yogera obwedde ekikusinzisa, yogera ekyakujja ewaka, kana kadde sikakusirika, kana kadde kakyogera, yogera, awulira era yeetegese okuwonya, awulira yeetegese okusumula, awulira yeetegese okusasulira ebbanja eryo, awulira yeetegese okugyawo omutawaana ogwo, yeetegese okugyawo ekizibu ekyo, yeetegese okugyawo ennaku eyo, yeetegese okugyawo abalaba abo, yeetegese okugyawo ekibadde kikusiiwo, yeetegese okugyawo endwadde, yeetegese okugyawo makata kurabakota bregababa saurada bakota bregababa zekete kurabakota bregababa ayanta kurabakota bregababa makama koma kubantu bo, mukama koma kubantu bo,
Mukama koma ku bantu bo, Mukama sumulira abantu bo, Mukama taasa abantu bo, Mukama dukira abantu bo, Mukama wonya abantu bo, Mukama taasa abantu bo, Mukama sangula maziga g'ababaka, Mukama yamba bali wonna bali ku TV n'abali eri ku Mukama tata ku radio bayambe, yamba Mukama, yamba bali malwaliro, yamba bali makomera, yamba bali matiga, yamba bali n'amabanja, yamba banka bezinatera okutwalako ebyabwe, yamba Mukama abali n'abaana batasomewaka, yamba bali n'abaana batudde, yamba batalina mirimo, yamba bagala obufumbo, yamba bagala ezzadde, yamba Mukama, yamba abantu bo Mukama, yamba bakabirira, yamba bakuyita, yamba bakulajanira, yamba abantu bo, yamba omukazi oyo, yamba omuwala oyo, yamba omulenzi oyo, tata yamba buli akoola Mukama ng'ekigambo kyo bwe kigamba ti buli alikoola erinnya lya Mukama alirokoka, buli alikoola aliwona, buli alikoola alisumululwa, buli alikoola alitaasibwa, buli alikoola ayambibwa. Akadde ke kano essaawa yeno, akadde ke kano essaawa yeno, Katonda ge buli alikoola agambye, buli alikoola agambye, buli alikoola agambye, buli alikoola, oli omu kwabo abakoola, oli omu kwabo abayita, oli omu kwabo abamuyita, agambye buli alikoola erinnya lya Mukama alirokoka. Hayo moyo mutukuvu twala ekiseera kino. Take over Holy Spirit right now. We pray. I humbly pray unto you, oh God. I humbly ask you that, Lord, may you take over right now. Holy Spirit, take over this moment, oh God. Take over right now. Take over and do your work, oh God, in the lives of your people. I pray that take over. I pray that take over. I pray that take over. Oh God, I pray, oh God, that take over. Father, I humbly pray unto you that take over right now. Just come back, come down and take over. Come down and take over. Come back, come down and take over. Take over and charge the whole atmosphere. Charge the whole atmosphere. Oh God, charge even the air that is in this place. Charge even the oxygen that is here, oh God. Charge it, oh God, with your holy power, with the healing power, delivering power. Oh God, charge the entire atmosphere. Charge it with your power. Charge it with your Holy Spirit, oh God. Charge it, oh God. Mukama charging empewo yawa yona. Charging enomoyo mutukuvu. Tata buli agisa aberenga tacha sampewo buwewo, aberenga tacha sampewo, aberenga yingiza moyo mutukuvu, aberenga yingiza manyi ga Katonda gali akazukiza Yesu Kristo okuva mu bafu. Leka gayingira obulambo, gatereza amawugwego, gatereza omubirigo, gasimbule ebizimba ebibadde mu nabaana, gasimbule enseke Mukama, gasimbule ebizimba ebadde mu nseke, gasimbule ekyakwata olubuto mu linnya lya Yesu Kristo Munasesi, ekyakwata olubuto obutazaala, ekyakwata olubuto obutazaala. Leka maanyi ga Katonda gakuyingiremu essaawa eno, gakisimbulize Katonda w'ekisaba kogosasira, Katonda w'ekisaba kogosasira, Katonda gwasasira bakogosasira, Katonda gwayamba bakogoyamba, Katonda gwaddukira bakogodukira, Katonda gwasangula maziga bakogosangula maziga, Katonda gwataasa bakogotaasa. Ayazinga akunoonya, abazinga bakunoonya Mukama, tebazze wano nga banoonya nze, taata tebanoonyeza nze, taata tebanoonyeza nze, nze sina kennyina, sewali akalungi akalimu nze Mukama, naye bazze banoonya gwe, abeera omulamu emirembe kyonna, bazzenga banoonya gwe, Katonda ow'ekisa, bazzenga banoonya gwe, Katonda asaasira, bazzenga banoonya gwe, Katonda akutula agakoligo, awonya agalwadde, bazzenga banoonya gwe, Katonda alokola, bazzenga banoonya gwe, Katonda addukirira, bazzenga banoonya gwe, Katonda azaaza, bazzenga banoonya gwe, Katonda afumbiza, bazzenga banoonya gwe, Katonda agaba obugagga, gwendabyeko ng'obugaba, bazzenga banoonya gwe abantu. Leka buli azzenga anoonya gwe, leka akulabe, leka buli azzenga akunoonya akulabe, leka buli azze akunoonya akulabe, leka buli azze okunoonya akulabe, leka buli azze okunoonya akusinkane, leka buli azze okunoonya taata. Yes, omusisinkane Mukama, musinkane taata, sinkana obulamu bw'abo bakunoonya, sinkana obulamu bw'abo bakabirira, sinkana obulamu bw'abagane Mukama ekimala
sinkana abanonya amaaso go, sinkana Mukama, sinkana abantu bo Mukama batalina ssubi walala yonna ng'essubi balina mu ggwe Mukama, sinkana ababajeregeddwa, ababasekereddwa, ababaduuliddwa Mukama gomba bayamba, gwayayamba Mukama Kaana, gw'osobola okuyamba omukazi oyo, gwayamba Kaana n'omuggulu olubuto ng'amaze okujeregebwa, amaze okusekeredwa Mukama gwe Katonda ayayamba Mami Cindy, ayi Katonda taata yamba omukazi oyo, taata yamba omusajja, taata yamba omuntu, taata yamba Mukama gwayamba gulembe tesegadde, taata gobogololo yakabirira, ulira eddoboozi lye, ulira Mukama eddoboozi lye beriyiseemu, ulira mwagane Mukama gobonyamba, kulabye ng'ogaba emirimu eri abo batagirina, kulabye ng'ogaba obufumbo eri abo batabulina, kulabye ng'ogaba embaga eri abo batazina, kulabye ng'ogaba amamotoka eri abo batagalabanganako, kulabye ng'osangula amaziga, kulabye ng'otaasa abetaaga okutaasa, nakatitaasa, weereza omwoyo gw'omutukuvu, weereza omwoyo go, sindika omwoyo gw'omutukuvu akola omulimo, sindika omwoyo omutukuvu akola omulimo mu bulamu bw'abantu bo, bulamu bw'abaana bo, bulamu bw'abo bakunoonya, bulamu bw'abo batabuddwa, bulamu bw'abo baliko emiguwa, bulamu bw'abo balogebwa, bulamu bw'abo abalogwa, bulamu bw'abo baasibwa mu linnya lya Yesu Kristo Munazezi. Taata gobo batagulula yonna Mukama, jayo amanya gaabwe Mukama gye bagateeka ku ntaana, jayo amanya gaabwe taata gye bagasiga ku ntaana, gye bagafuuyira mu mindi, jayo Mukama ziikula amanya gaabwe n'ebifaananyi byabwe mu linnya lya Yesu Munazezi. Mukama jayo taata ku ntaana we obwana obuto obutayogera gye bagateeka, jayo Mukama baako gw'onunula, nunula omukazi oyo, nunula omusajja oyo, nunula omulenzi oyo, nunula kutula Mukama, kutula Mukama. Taata leka beerewo gojjukira, taata beerewo gotaasa, taata beerewo goddukirira, taata beerewo goyamba, taata beerewo gosangula amaziga, taata beerewo gokomya ekice, baako omukazi gowonya ekikulukuto, baako gosaasira, gojja mu birooto Mukama, ebirooto ebikyamu byabadde aloota, ebirooto ebyokufa, ebirooto ebyokuzikirira, ebirooto ebyokусiraana, ebirooto ebikyamu byabadde aloota mbisigukula bulamu, era ngoba omwoyo gw'okufa, omwoyo gw'okufa kusigukula kulagira bulamu omukaso, ngambye taata, ngambye simbuka, kuweereza omuliro, kuweereza muliro kyoli, sumula muliro kyoli, sumuludde omuliro, okwokya omwoyo gw'okufa, bayiraba mu ntaana buli kaseera, ayiraba nga bakusitudde bakutwala, ayiraba mu kofini, ayiraba nga bakutwala kuziika, ayiraba ng'ofudde, ekyoyo ekyokufa kisigukulira, kiragira taata, genda mu nsenyi nkalo mu linnya lya Yesu. Kama weereza ekisa kyo ku bulamu bw'abantu Mukama. Let a great deliverance fall down upon your people. Oh God, have mercy tonight, oh God. Not by power, not by mighty, but by the Spirit of the Lord, says the Lord. Deliver your people. Father, deliver your people that have come to seek your face tonight. Deliver your people. Buli ali wali teke mukono ogwo. Buli ali wali teke mukono ogwo. Ne bw'oba oli ku TV giteeke, ne bw'oba oli ku radio giteeke. Naawe ali wano giteekeyo, n'abali ebweru yonna mugiteekeyo. Gamba nti ayi Mukama, sajjiridde muntu yenna, nazzi nga nze kusinkana gwe, najjiridde gwe ayi Mukama nga nze kusisinkana gwe taata, onsaasire, onsonyiwe obutali butuukirivu bwange bwonna, amakubo gange gonna amabi, obutali butuukirivu bwange bwonna, ebigambo byange byonna ebibi, okufumitiza kwange kwonna okubi, okutambula kwange kwonna okubi, nsaasira ayi Mukama, nsonyiwa taata, era mu linnya lya Yesu nsonyiwa ebyakolebwa nze
n'ebyakolebwa bakadde bange n'ebyakolebwa abaana bange byonna binsonyiwe Mukama. Nyimiridde mu kituli nzize okwenenya mu maaso go, onsaasire Taata, tongoba mu maaso go, onsonyiwe ssebo, ompeyo chance endala nate, mpaayo chance endala Mukama. Nkwegalira Yesu, onaaze n'omusaayi gwo, naaza n'omusaayi gwo Mukama, naaza n'omusaayi gwo Taata, naaza n'omusaayi gwo ssebo. Era nkwegayiridde Yesu, ng'abo wanunula Abayisirayiri, nange bw'oba onnunula mu kika kya Falaawo yenna ayakwata obulamu bwange. Era mu linnya lya Yesu mmenya buli ndagaano yonna gyanakola ne Setaani mu kumanya oba mubutamanya endagaano gye neekolera oba gye bankolera. Olwaleero njeekutulako era mu linnya lya Yesu. Ayi Mukama, weereza omwoyo gwo omutukuvu, weereza amafuta go, weereza ekisa kyo, weereza ekitiibwa kyo ku bulamu bwange Mukama. Omponye ssebo, wenyagalwadde gange, kutula emigwa egimbaddeko, kutula emigwa egibaddeko mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Emigwa egyakwata obulamu bwange olwaleero ngiragira gikutuke mu linnya lya Yesu. Ekkomera mwembadde ndiragira lyegule, nange nfuluma mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Era ayi Mukama, weereza omwoyo gw'omutukuvu ku bulamu bwange. Ayi Mukama, weereza omwoyo gw'omutukuvu atule ku nze era atule mu nze. Weereza Mukama. Taata, ndi ready. Taata, nkyetegekedde. Sindika amaanyi go gatule ku bulamu bwange mu linnya lya Yesu. Weereza omwoyo gw'omutukuvu. Ayi Taata, ayi Mukama, ayi Kabaka, ayi Katonda, weereza omwoyo gw'omutukuvu. Weereza ekisa kyo, weereza ekitiibwa kyo, weereza Mukama. Emikono gireke waggulu mu kadde kano mu linnya lya Yesu. Emikono gireke. Mukama, bano si bantu ba mwana wa muntu babo, era gwe gwempita nannyini bo. Yango bakolemu omulimo mu kadde kano. Weereza amaanyi go agataziyizika, amaanyi gali agazuukiza Yesu Kristo okuva mu bafu, amaanyi ge tulabyeko nga gakutula ebikoligo, amaanyi ge tulabyeko nga gafubutula dayimoni n'agenda gy'ateekeddwa okubeera, amaanyi ge tulabyeko nga gafubutula amayembe, ebiteega, ebitambo. Mukama gobaweereza mu kadde kano, gaweereze mu foomu ya muliro gutule ku bulamu bwa buli muntu agwewulirireko. Gaweereze mu foomu ya muliro. Weereza amaanyi go gayokye buli gasiya, gayokye buli ekibadde kitateekwa mubeeramu, gayokye agazimba agabaddemu nabaana, amaanyi ga Katonda agazuukiza Yesu Kristo mu bafu. Leka gayite mu kibiina kino nga gagenda gakutula ebikoligo, agalwadde, ebipali, ebifiini, endwadde, obwavu, amabanja, okulemererwa mu linnya lya Yesu Kristo Munazuzi. Mbogolera ki spiritual husband ekyo ekibadde ku bulamu bwo, ekibadde kikwekakaatikako ekiro, ekibadde kyakuwasa, ekibadde kyonona buli opportunity eyo yonna gyobadde olina ey'okufumbirwa, ekibadde kyakwata obulamu bwo. Nkiragira Yesu mujeke engalo z'enkyabo, nkufubutudde nkokya n'omuliro mu mujeeyo mumuyambe, n'oyo muyambe mangu mbasitule mbaasha mubaleete wano. Ndagidde spiritual husband yabadde ku bulamu bwo, nkokya n'omuliro, nkokyeza omuliro, nkokyeza muliro, nsumuludde muliro. Baasha muyambe awo, baasha muyambeeko awo mu linnya lya Yesu Kristo Munazesi. Njokya buli gasiya abadde ku bulamu bwo, nkotudde buli kikoligo ekibadde ku bulamu bwo. Ndagidde amayembe, ebitege, emisambo, amajeni, empewo embi, emyoyo emisindike n'egyo gyereeta gyokka ngikutudde mu linnya lya Yesu Kristo Munazesi. Njokya buli mpewo mbi, njokya buli dayimoni, njokya buli musambwa, njokya buli ekibadde kikwebakako ekiro, ekibadde kyebaka naawe ekiro, ekibadde kyakuwasa, ekibadde kikuzaalamu obwana, ekibadde kikuzaalamu obwana ekiro ekyo, ekikuzaalamu n'abaana n'otuuka okubalaba ng'olaba obwana bukuyonka, obwana nga bwebasaa ku bbalibbali. Ndagira
Obulamu mu checking enkyafu nkwokya n'omuliro mu linnya lya Yesu Kristo munasesi leka amaanyi ga Katonda agatalimwa totunula sinagamba kutunula kowola Yesu wonna w'oli kubanga ekisa kye kimu naawe kikukomako ekisa kya Katonda naawe kikukyalira teeka emikono waggulu kowola Yesu nga bw'omugamba Yesu onsaasire embeera yagimanyi embeera yagimanyi amanyi kyateeka okuyamba ekisa kya Mukama kiikyo kitambula omukono gwa Katonda gutambula ekire kimaze okukka ekire kise mu linnya lya Yesu munasesi wonna w'oli mugambe Yesu onsaasire ekyo ky'oba yogera kyokka yogera kigambo ekyo Yesu onsaasire yogera sinagamba kutunula zibiriza amaaso go kola kigambo ekyo kyokka yita kigambo ekyo kyokka ng'omugamba Yesu onsaasire yogera kyogere wuyo akusaasira kyogere wuyo alina gwasaasira kyogere wuyo alina gwasaasira wuyo atambula alina gwasaasira alina gwakomako alina gwataasa alina gwayamba alina gwasangula amaziga waliwo gwasangula amaziga waliwo gwaddukirira waliwo gwataasa waliwo gwali mu kutaasa wuyo akutaasa mugambe Yesu onsaasire akusaasira wuyo asaasira amaanyi ga Katonda gayingidde omuntu amaanyi ga Katonda gago gakwambadde amaanyi ga Katonda gakutula ebyakwata amaanyi ga Katonda gakutula ebikoligo amaanyi ga Katonda gakutula ebikoligo gago gakutula enjegere gamenya amakomera gamenya ebipali gamenya ebifiini gamenya eddogo gamenya lubaale w'ekika ky'ewammwe gamenya amayembe g'ewammwe amaanyi ga Katonda gago gatambula gago gakutula gagula amakomera gegula waliwo abafuluma abaya amakomera gegula waliwo abafuluma makata kurabagabo waliwo avaako omwoyo gulinga enkima gukuta makata kurabagabo kyoyo gwe kyakula ng'enkima nkulagidde bulamu bw'omukazi we mujjeko engalo z'enkya mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi Katonda ffe aweereza ekisa aweereza taata weereza ekisa akata kurubagabo mbekete kurubagabo ziri atakurubagabo maurubagabo ndramandiri haka ziri atakurubagabo makata kurubagabo ndalanda kurubagabo ziri atakurubagabo ngenda kuwa chance abantu mwena buli yali eyo kyokka ate mwemweka ng'oli eyo mu bulamu bw'owulira strange feelings ekintu kiringa ate ekikuvaamu ate kiringa ekirakuvaamu kiringa ekifuluma ate kiringa ekiremeramu gwe wekka gw'obojjaano kuba mbalaba gye muli ate bw'obojja yangwa nnyo bw'obojja ajja ng'odduka mwemweka bekikwatako mwemweka. Yes kikuta olinga asumulwa tosumulwa olinga breaking through to breaking through wano yangwa bwotuuka nteeke emikono waggulu totwana kutunula nga otuuse wano zibiriza amaaso go beera mu maaso ga Katonda mwoyo go beera mu maaso ga Mukama. tompitangako omulokozi. Yes Lord, tompitako Mukama, tompitako Yesu. Yes oh yeah Mukama tompitako kino kibere kiro kyange kino ekiro kibere kiro kyange tompitako mugambe ne Mukama tompitako kino ekiro kibere kiro kyange
Let this night be my night, oh Lord, I pray. Let this night be my night, oh Lord, I pray. Let this night be my night, oh Lord, I pray. Yesu
emikono ng'ogitadde waggulu ddala. Omugambe nti ayi Yesu. Ekyandese kwe kusisinkana. Onyambe kubanga gw'oyamba beetaaga obuyambi. Gw'osirisa abakaaba. Gw'osiba emitima egimenyese. Gw'olokola aboonoonyi. Gw'owonya abalwadde. Gw'osumulula abasibiddwa. Gw'otaasa abataliiko ataasa. Ayamba abataliiko ayamba. Kutula enjegere zange. Kutula emiguwa gyange. Onzigye mu ntaana Setaani gye yanteeka. Onzigye mu kkomera Setaani gye yanteeka. Okutula enjegere omulabe wange ze yansibya. Omenye eddogo eryawamba obulamu bwange. Menya amaanyi ga lubaale. Yesu, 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 Yesu. Gw'oba onyamba, gw'oba ontaasa. Kati emikono gireke waggulu. Mukama wange Yesu gw'agamba nti buli alikoowoola erinnya lya Mukama alirokoka. Niwabeerewo okulokoka si kuva mu bibi kwokka, newabeerewo n'okulokoka okuva mu kunyigirizibwa. Wabeerewo n'okulokoka okuva mu ddogo. Wabeerewo n'okulokoka okuva mu jjogo lya Setaani. Kyawandikibwa nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa asobola okuzikiriza n'okumalirawo ddala emirimu gyonna egy'omulabe Setaani. Mukama, emirimu gya Setaani girabikidde mu bulamu bw'abaana bo abalwadde, abanyigirizibwa, abakwatiddwa, abatulugunyizibwa. Egyo mirimu gya Setaani. Abayavuwadde, emirimu gya Setaani. Setaani baakuba eŋŋoma mu mutwe ekiro. Egyo mirimu gya Setaani. Emizimu be gyebakako ekiro. Egyo mirimu gya Setaani. Setaani be yakwata embuto n'aziggala. Egyo mirimu gya Setaani. Ate ng'omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa asobole okuzikiriza n'okumalirawo ddala emirimu gyonna egya Setaani. Kati nnyimirira ng'omuweerezaawo nga ndagira buli mwoyo gwonna gwabadde gwesikikkiriza okugenda, buli dayimoni akeereyo okugenda, mu linnya lya Yesu nkulagira ogende. Ndagidde buli muzimu, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo. Vaayo gy'obadde otudde, gy'obadde weekweka. Era nsumulula omuliro mu ddakiika eddako kwokya buli mbandwa, kwokya buli muzimu, kwokya buli mpewo mbi, kwokya buli ddogo, kwokya buli ekyakutta obulamu bwo na buli ekyakeereyo okugenda. Nkisindikira muliro, kisindikira muliro, kisindikira muliro, kisindikira muliro, kyokya na muliro mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Nangirira teebwa mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Makatakurobakotobagabo. Wabere wayimire mabega omukazi oyo. Sikulagidde mukwatako, ngambye kumira mabega we, so that you are on standby, okay? Father, touch her like never before. Touch her and deliver her in the name of Jesus. Amaanyi ga Katonda mukazi gwe leka gakome ku bulamu bwo. Buli ekiri abunomo kikome kati, na buli ekiri nomo kitandike. Ekisa kya Katonda kyambala obulamu bwo. Mukama asaasira leka akusaasire. Mukama ayamba leka akuyambe. Mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Ndagira ekibali kyakwata olubuto luno nga ebisa bijja ate ne bisirika. Ndagira ekibali kyalukwata na buli maanyi gonna aga Setaani agabadde mabega wa kino, oba masindike oba si masindike, nkutula ekikolo kyago olwaleero. Era ndagira labor pains eziri nomo zitandike kati. Bw'ova wano genda mu ddwaliro ozaale.
mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. No more delivery. No more delivery, I declare. For the glory of God and by the glory of God. By the power of God and for the glory of God. Receive your delivery no more. In Jesus' mighty name. And baby, thou shalt live. Baby, thou shalt live and glorify the name of the Lord.